Akulira dawa mugwanga Sheikh Muzaata bate mukutu bajja kulembeddemu mu kusala juma ku executive wa Masjid Swidik emengo asose kwebaza Bukedde TV 1 orama ulira gatali konfufu agakwata ku muntu owa wansi bwezi tumeza kuna batama zeka kati konfufu na kitu na bana ba mwezi kwetu kusoka na ina gena kitu kubida kwa batu kwele fete tuli ni kurawu na yeba tukila yeti wano wasinzi denajuliriza cheyalabye olunaku olw'eggulo ku mawulire gano mmeya we Kawempe Haji Mbaraka Munyagwa mugati gwa bata bwe yabadde ne banne mu kibira nga balomba dduwa gye bayise yefitina bwatyo n'asaasira banna Kawempe okulonda omuntu ng'ono ekifuka kigera Kawempe twakionda na tukionda ng'ekisajja ekintu kiramu tulaba ng'ekigo za kifuka kisiraamu Mubaraka Munyagwa Ssemunda mugati gwa bata nekitufeeyo nekituwa obukubwa feeyo tekirina kyekitukoledde kiri mu kuzannya muzannyiza ino katemba bannakaweeko yebakubakisa nti mulabye nnyo kubeera bakubana omusalo gwabo kyakamulundi kinensinga ekyo amulabudde obutavola ddiini ya Busiraamu ng'akola by'atamanyi kuba eby'okunyokeza akabbani ne kaamulali bya bufere ebitaliiyo mu Busiraamu bw'omayita mu Busiraamu n'obikyogera tego Busiraamu ekuwe yefitina tikisomesa kaamula ekuwe yefitina Busiraamu aliya gati mubekuwe yefitina aliya gati Busiraamu mubekuwe yefitina ekukebe n'omusa byala by'abakazi baamizaanira w'abazaali ekuwa tukisoma tutya tukisoma tuti ako tumuteekateeka tutya kyokola batusomere kuba amanaazaamu kula kubanga tumanye kuwa mashuruha entuufu nabi sallallahu alaihi wasallam abawasikiriza amuwadde amagezi okwegatta ku bazannya katemba kuba ebyobufuzi tabisobola era nagambye omuvubuka mukamoto mubalamuzi mukwanuwa era mugamba nti nkuwe sente onyiyize kituukeko mwamamaaga kisanye aga wasiranaje tukumukuka leo Busiraamu ekigera kisiye kitamaani nekireeta abafeebanne baakyo banyaali bamne baakyo nekibatwala mu bimukirira Muzaata alagidde Munyagwa ne banne okwetondera Abasiraamu nga tanneeyongerayo mu maaso n'ensonga eno nga we gwali ku muyimbi Dr. Hilderman Mazongoto eyavula ekyambalo kya Ssaabasumba. So ensonga ekwata ku Busiraamu bajuba hamba tujja kutukana omuntu. Tetwagala muntu ajja ng'asanyira ku Busiraamu kuwaati mbategeeza tuteekwa tubeeyi. Bayimaamu mubeeyo Abasiraamu abakuntwa mubeeyo. Abasomesa tebafuna misaala mitono nnyo abantu tebalina bye balya omusanga kukebigaali bwatwala bwebakulondera mulabu gwekwemedikosikugenda ati wetwalirye mulabu Munyagwa ne banne basinzidde mu kibira kyegayaza ne balomba dduwa gye bayise yefitina olw'obuli bw'enguzi obweyongedde mu ggwanga n'amalwaliro okubulamu eddagala nga basuubira nti ebintu lwe bijja okutereera Muzaata era akubiriza Abasiraamu okweyisa obulungi mu kiseera kino eky'ekisiibo kireme kubafiira bwerere. Olumaliriza okuwulira olwo Abasiraamu nga n'amu babadde Madinisa ne basaala eswala ya Juma. Joseph Setimba yakusakidde gulire lino Club Kede TV.